Olwaleero ekitebe ky'obusiraamu mu ggwanga kirabudde abasiraamu obutalimbibwa limbibwa bakyala kimpadde ku nsonga z'obusiraamu ez'enjawulo. Wabula beetuukire ku kitebe bamanye ekituufu. Sheikh Muhammad Aluma, ssaabawandiisi w'ekiseera ku kitebe ky'obusiraamu, alabudde abazadde mu kiseera kino ng'abaana baddayo ku masomero okwewala obufere bwa zi basale ezitali ntuufu. Era n'abasaba okujja ku kitebe nga tebannakolagana na muntu yenna. Tulinamu abantu abafere abatambula ne babakuŋŋaanyamu ssente. Abalala bagamba nti bawatwala mu Uganda Muslim Supreme Council oba waliwo amasomero mubawe ssente twagala obategeeza nti tuyina department ya education ekwatagana n'enjigiriza mu Uganda Muslim Supreme Council. Bwe mba nga temunaba kufuna information mu bantu bano temukkiriza abantu wabweru babalimbe babagambe nti mujje wano mujje waffe tuba mutuwe ssente tutwale abaana mu masomero. Sheikh Alumanga yeyaze mu kifo kya Sheikh Ramadan Mugalu. Agamba nti obusiraamu nga bwakugenda mu maaso wateekwa okubaawo okukolagana wamu ne gavumenti mu nsonga zonna. Ngeri ki gye tusobola financial oba economically okulaba nti embeera z'abantu baffe tusobola okubazimba, okubayamba, okwatagana ne gavumenti, okwatagana institutions endala okulaba nti social economic well-being ey'abantu baffe nga tubayamba mu mbeera ez'enjawulo. Nga Uganda Muslim Supreme Council asabye abasiraamu okukomya okwerumaaluma wabula beegattira wamu bakulaakulanye obusiraamu. Okusomesa okusaasana obusiraamu tubeere nga tutekamu amaanyi ne basheekhe baffe abasobola okulaba nti ekyo tukikola ate tukikole mu bulungi mu ngeri entuufu nga Quran yatusomesa. Sheikh Muhammad Aluma alambuludde ku nteekateeka z'obusiraamu omuli okutumbula ebyobulamu, ebyenjigiriza n'obuyonjo. Okukwatagana ku nsonga ez'obulamu, ensonga eza sanitation, obuyonjo bw'abantu baffe n'okulaba nti amazzi abantu bye bakozesa erina okubeera amazzi entuufu, amazzi ennyonjo, amazzi esobola okubayamba. So ekikwatagana n'obulamu kyamaanyi nnyo. Amalwaliro gwaffe gwe tulina mu ggwanga lino tulina okwongezamu, tulina okulaba nti services eziweebwa mu bantu baffe service ennungi ne bingi bye tulina okulaba nti tukolamu. Obusiraamu era bulabudde abasiraamu abateekateeka okukola hijja okwewala abafere abatandise okubajjako ensimbi mu mannya g'ekitebe ekya Uganda Muslim Supreme Council. Waliwo abalala kati saawa zino tuli mu period ya hijja. Waliwo bannaffe abatambula eyo bakunganya ssente miliyoni mukaaga, miliyoni ttaano, bagamba nti mutuwe tugenda batwala mu Uganda Muslim Supreme Council, tugenda batwala mu hijja. Ebyo byonna bulimba, temubitwala, temujjayo ssente zammwe nemujiwa abantu geto, nga temumbamanyi bulungi. Tulina wano ofisi ya hijja nga akikulira ye Sheikh Ali Juma Shuyo. Sheikh Muhammad Aluma kati yakolanga ssaabawandiisi w'ekitebe w'ekiseera oluvannyuma lwa Sheikh Ramadan Mugalu abadde ssaabawandiisi endagaano y'okuggwako.